olunaku olwaleero njagala tuyige ku safety on the road and the road rules. Kyentegeeza twagala tuyige ku mateeka g'ekkubo mu safety. Wano wendi ye Chagwe Road bw'oba ova ku Equatorial okukirira. Oluguudo luno baalukola nga lufunda ndowooza mu myaka egy'ataano, naye enkulaakulana bwe genze ejja e Kampala ne tulaba nga akaguudo kagenda kafunda ate ng'ebyentambula byeyongera. Nze ng'omukyalo omuvuzi wa trailer, oluguudo luno is like a black spot ku mmotoka ennene ze tutera okuvuga. Ebiseera ebisinga trailer eziba zivudde nga omuvuzi akooye oba nga alina mechanical problem, tusanga obuzibu ku luguudo luno nga lukkirira. Oluguudo luno bw'olulaba emabega eri very easy ate lufunda. So nandikubiriza ki abakozesa oluguudo lwa Chagwe Road? Safety and rules on the road. Goberera nnyo nti bw'oba oli ku luguudo luno olwa Chagwe Road, ekisooka lw'olutono. Ekyokubiri, bw'oba nga oterogetinga eri munno bw'ovaako emabega, kiyinza okukuleetera obuzibu nti singa emmotoka eno egaana okusiba, definitely emmotoka ebeera eri mu maaso yegenda okufuuka ekijinji. Kitegeeza ki? Tugoberere amateeka ga road signs ne traffic. Kyemmotoka gyengoberera nga yendi mu maaso gigoberere kitono nnyo. Kangeze nga baasi eyo emabega gy'olaba. Baasi eyo bw'ebadde ekkirira okuva eri waggulu esanze obuzibu n'abantu abagiri mu mbiriizi abatasobola kuvaayo oba kwebereramu. Why? Baasi nnene ate weesanga ebiseera ebisinga nga wabeerayo eno emabbali ab'emmotoka endala n'ababodaboda. So lwaki nkugamba nti safety and rules on the road? Gwe kennyini bw'osooka ne safety. Singa weesanga nti emabbali waliyo emmotoka n'eno waliyo emmotoka, oyinza kukola ki? Ky'osookera ddala okukola kwe kugoberera obubonero bwo. Ekyokubiri, togoberera nnyo mmotoka ekuli mu maaso okulaba nga nti singa eba efunye obuzibu ng'egenda kudda emabega gwo gw'osooka. N'ate naawe ow'emmotoka endala ng'okkirira, bw'oba okkirira tokola free will. Obusefu nga buno okukkirira okuteeri Equatorial ojje okkirire otuuke wano, ab'emmotoka ennene balina system oba policy ey'okugyamu giya emmotoka n'agikola free will. Crash eyo ereeta incident n'eba nga y'amaanyi. Esobola okugenda engulu eri n'ejja ng'ekkirira n'etomera emmotoka nga 6. Emmotoka eno buli lw'ogikola free will ebeera ekkirira n'obuzito nga bunene oba tokyasobola kugikomandinga. Kati naddala kangezese zino ezaffe ze tuvuga ez'omukka eza trailer. Trailer buli lw'ogikuba free will ng'eri kaserengeta kali sensitive kwekati oba oleetedde obuzibu abantu abajja bagoberera. So wano wendi ku Chagwe Road good enough waliwo aba traffic ab'enjawulo abayambako ku flow y'emmotoka, naye ate naffe abavuga oba abatambula tusobole okufuba okulaba nga twebereramu nnyo ate tweddeko mu neeyisa yaffe ku nguudo, naddala mu kaseera kano aka festive season nga tugenda mu bikujuko ebya Christmas n'okuyingira omwaka. Free wheeling kwe kuvuga emmotoka eya matic n'okuba endobo n'ogiza mu Newton. Chagwe Road akonectingira ddala okuva awali Watoto bwe weetooloola enkulungo eyo bw'ova ku Gombo Road kakulungo akakiri oba lwe luguudo olukiri olwawukana ne Gombo Road olujja ne lusalamu William Street nga bw'asalamu ne lwambuka ne lujja ne lugwa eno bw'olaba awakonectinga ate era waggulu ku paaka y'eri eya Namayiba ate ku mukono gwo ogwa ddyo kuliko ku paaka ejja. Tujja kuyigira wamu ate tusobole okubeera nga ffenna tweyambagana abantu aba bulijjo ne traffic mwebali kugoberera. Amanya gano nga bulijjo omumbe Justin Thomas.